Greenland Broadcast ne William Mukasasirwadda ndi mukubuuzaako mu kiseera kino kyennyini nnyini nga nkwebaza okuba nti onneegasseeko olunaku lwaleero buli bwobulira jita eyo ng'emaze okuzannya mba ntuuse of course okunyumya naawe nzigguse buseke nzigguse bumale of course tubeeke ensonga zetunyumyako olunaku lwaleero mikwano gyaffe abampombo African Restaurant Daily Dubai mwebalenyumwebalira ddala okutwegattangako ebbanga lyonna okwata screen namba 7 manager Hassan n'oteeramu abantu awo ne baguminki ne balaba ebintu byonna ebibagenda mu maaso wano ku Greenland Broadcast webalenyumwebalira ddala ate era nga buli muntu yenna ayagala ekyokulya n'ekyokunywa osobola okugenda bw'oba otu oli Dubai awo ng'olina ttiimu yo mubadde mu workshop mubadde mu seminar genda awe Daily he Dubai ojja kufuna mpombo African Restaurant Daily Dubai awo bajja kutuusaako buli kyakulya n'ekyokunywa kyonna abagenzi of course bakira byenga kya kabinyo tina mikwano gyaffe abasinzire Japan babaita ba GM Timoto Gallery Nyan Shabana mkwano gwange oyo atuusa emmotoka ne timu yeyo nabya GM tiba gituuzutuusa emmotoka zona zoboyagadde basobola zituusa mu kitundu kyonna kya Africa woyagala basobola gikutuusiza mu Uganda basobola n'okuyambako okukola paper work woyagala okutana kusuubula e Japan spare parts oba emmotoka ba GM Timoto Gallery abo nabyo mikwano gyaffe tuyina Ahmad Kakaire asangibwa jinja musomi wa dua buliwe musangisa ne mugamba wa nze nga tonnansomera dua agamba William ngenda kusomera dua nawe weewuunye mbu n'ebimu emikisa gye nfuna kati njifuna lwakuba ye aj Ahmad Kakaira asangibwa jinja musomi wa dua ku nsonga zonna buli muntu yenna enamba y'essimu eyo osobola ogiggyawo nononya ku aj Ahmad Kakaira n'asobola okusomera dua embeera n'etambula bulungi nnyo nnyini ddala tulina Solar Icon Uganda Limited mikwano gyaffe abo baakatwegattako era besigwa besimbu bannamaddala ku nsonga zonna ezikwatagana ku solar systems solar panels solar backup system okuinstallingira solar okukola maintenance bakola electrical installation basangibwa wonna kasero tujja kwongera okubategera okusinga kaa unayenga kimanye nti mikwano gyaffe aba Solar Icon Uganda Limited mikwano gyaffe nnyo tebakoma kubeera mikwano gyaffe naye ensonga ezo bazimanyizo solar backup systems zonna bantu bade babonabona nnyo ne solar panels empangazi bantu bade babogana abonabona nnyo nabani abagendo ziba installingira abantu mbade mbonabona nyo nabani agendo ji maintaininga electrical gundi installations ezisumbwa abantu abo bantu baffe ddala gwaine nyumba yo aina makaga aina farm yo nga wetaaga solar system backup system panel zakabi charges ezizi inverters ezo byonna basobola okubikolera Solar Icon Uganda Limited ze Williams Mukasasirwadda mbadde nyina wendi nenda pa clip of course clips nyinyi ezitambula mu gwange ya Uganda ku nsonga ezenja una neka nsoke gerero obugero luno jajja nabadda egomba yangerero olugero olwo nga lukwata ku maama yali azaala abaana abo nga abalabirira nga maaso ge balungi naye nga maaso g'abalala waliwo ebirumira maama nga buli ssaawa bajja ne bamuloopera abaana maama ono yali wa mpologoma nga bamuloopera abaana bo munnange bandiira ebyange Wakayima yaloopa abaana bo bandiira ebyange ti abaana bange mbalabirira ekimala abaana bo bannyonoonera ebyange abaana bo bandiira abaana bo bali abaana ba muliraanwa maama nga akaayana nti bava wano nga bakkuse Wakayima bwe yagezangako okuyita wampologoma amutwala alabe awoonooneddwa n'ebyonooneddwa ebiriiriddwa n'okumulaga ababiridde nti be baana be maama yakalambiranga maama olunaku lumu wampologoma yagamba ku mulundi guno gwokka mbawaddeyo eri ekyalo kubanza abaana bange mbeekakasa bwe baba nga kituufu be boonoona ebintu nga be bali ebintu by'ebyalo bwe mubakwataku mubakole kyonna kye mwagala obbakola kubanza abaana bange mbeekakasa Wakayima ku luno ku binyeebwa yayongerako n'ebirala n'ategera ddala ebimala ku nnyama n'ayongerako omusaayi n'amamirira kasukaali n'ayongerako bawampologoma abato nga batuuse tebaalwawo Wakayima nga yateeseteese dda bawango bawammondo bawampisi n'ensolo endala ez'amaanyi zaazingako bawampologoma abato maama ali eri wampologoma awulira
emiranga n'ebiwoobe nga tasobola kukkiriza nti abo baana be. Maama ng'awulira abantu abakubwa yatuuka n'okuwulira evvumbe teyakkiriza nti baali baana be. W'atuukira okuvaayo agende alabe awali oluyoogaano ng'abaana be bateta nga muyonga. Kyesansabaganga maama n'agamba, lwaki temumpaddeeyo omukisa? Lwaki abaana bange bwe mwalabye nti be bo temwanziriddemu? Mumanyi ennaku y'obuzadde, mumanyi ennaku y'okuzaala. Lwaki abaana bange mubavaamu? Abaana bange be basinga okubba ennyo, ng'olwo olugero lukyuse. Abaana bange basinga okwonoona ebintu, nti twatukugamba n'endagaano ne tugikola n'ogamba bwe tubakwatako tukole kye twagala era kye tukoze. Olukiiko lw'ekyalo yali takisobola kubeerako kirala kyonna kyakola kuba endagaano yali ekoleddwa. Ngenda kuwaayo olugero olulala. Olwandiwulira omuzannyo mwagulaba, bakayimbira baaguzannya. Ndiwulira vva mu kasooli nga ndiwulira kkiriza. Ndiwulira vva mu kasooli nga ndiwulira kkiriza. Paka ndiwulira be baamukwata ne bamufumbira mu kasooli. Abamu basobola okuba nga baamwokera mu kasooli, bw'aba alemeddemu kisoolisooli ne bamufumbisa emmere. Olugero olulala lwanswera ey'emputu eyayingira mu ntaana n'essanduuko. Kankugerera olwa ddala, si lugero naye bwe luba luluddewo lufuuka olugero. Eggombe eyo twafiirwa mukwano gwaffe, twali tuzannya naye. Omwana oyo bwe baasogolanga omwenge ku kyalo nga yagenda atambula ng'alega omwenge gw'abantu, mwana oyo yali wa kiwago, yali w'amaanyi. Ffenna baamuyeeyerezanga ng'atuyisaamu ne kumpi. Naye jjajjaawe yali tasobola kukkiriza nti omwana ono yali akola ebintu ebyo, kuba ne jjajjaawe yali ayiisa omwenge. Era jjajjaawe yagambanga ti, nze Ssajjabbi nga tannajja kubba gweyo, waakiri asooka kunywa gwawano, gwo gwawano nga tagubba, nange banziba wano omwenge. Kinajjukirwa nti jjajja Nakkazi naye omwenge gwe ogwabulanga ennembe ogwaterekerwanga ogwabanga ogwabataka Ssajjabbi yagunywanga. Ssajjabbi awummule mirembe. Ssajjabbi yali mwana wa mwami Kalibbala. Mwami Kalibbala ayinza okuba akyaliyo ekiriryawo. Ssajjabbi okusoma kwali kugaanye. Ssajjabbi yali yeewaggudde. Ssajjabbi afa atya? Abantu ng'ekyalo kimaze okulaaja n'okumala ebbanga ddene, ate Ssajjabbi teyakomanga ku mwenge gw'abaawo ku kyalo okugulega, okugubba n'okugunywa mu ngeri yonna, n'ebintu ebirala bye ssobola kunnyonnyola. Yajjanga ne kugwa jjajjaawe. Kigambibwa nti jjajjaawe ng'akooya abamubbira omwenge ayina bye yateeka mu mwenge. Ssajjabbi yanywa omwenge. Jjajjaawe yagenda okugamba, neesaze endira, amanda ng'eyiye awazibu, bannange neevuddemu. Olwo nno nga luvannyuma nnyo, kubanga yasooka kubimba jjovu, bigenda okubaawo ffe nno nga twava dda ne ku kyalo, abaaliwo batugamba nti Ssajjabbi n'alaajana olubuto, Ssajjabbi n'abimba ejjovu, nga mazima gali nti jjajja Nakkazi alabika ayina ebintu bye yali atadde mu mwenge ng'asuubira babbi balala. Kumbe ku mulundi guno yali muzzukulu we Ssajjabbi yali ayogerwako okumala ebbanga ddene, nti yali atulugunya ekyalo mu kukiriira ebyakyo, ku luno yali amwemaliddewo ye kennyini. Abantu bangi nnyo mu Uganda awo tuyina families ez'enjawulo, tuyina ebintu bye tukola, naye nga tuli bannantagambwako. Abantu mu Uganda awo bavuma abantu, abantu bawemula abantu, teri ayagaliza muntu kibi. Era naddala omuntu ng'amaze okuleka obulamu buno obw'ensi eno, omufuta ayogerwako kibi. Kati ebimu tulina byogera nga tukyali balamu. Kansookere ddala ku bantu abakola emirimu gino gye tukola. Abamu si gye bakola emirimu, abamu boogerera ddala bwogezi ku mikutu gye babakyazizza. Bamaanyi nno n'ensi batya. Abantu abo bavuma, bakanga, bakangaza n'ebirala bingi. Mu byonna nga byogerwa, nalabye maama wa Jose Kamiliyoni mu kakiripu akamu ng'omuzadde ng'annyonnyola, n'agamba naye nammwe musukkawo nnyo. Yabadde ayogera ku interview ne Kasuku. Interview obupya bwayo n'obukadde bwayo sifuddeeyo, naye kasitaaba nga maama wa Jose Kamiliyoni. Omukyala ono yagambye, abaana abange be basobya buli kimu. Buli ssaawa buli kye bakolako ne mubajjukiza, kino kyavuddemu ye, ne mubajjukiza bwe batta kalamagi, ne mubajjukiza bino.
abaana abalala bo tebasobya. Lwaki abaana abange bokka bokka buli ssaawa bwe boogerwako ebikolobero? Ng'omuntu naawe weddamu mutima n'ogamba naye lwaki bano abaana bokka? Indasitule eyo nno erimu abantu bangi nnyo abayinza okuba nga bakola ebintu bingi nnyo, ebikolobero nga bingi nnyo. Era mu mawulire tuyinza okuba nga tukusunirako busunizi okutegeera nti ono ye yakola kino n'ono ye yakola kino. Era lwaki ebimu tetubijjayo? Kuba naffe tuyina ensobi zaffe. Abantu bangi balina ebintu bye bakoze bingi mu butanwa, mu ngalo zaabwe muyiseemu omusaayi, mu butanwa, mu bugenderevu oba mu butali bugenderevu, mu butanwa mu biragiro byabwe abantu bafiiriddwa obulamu, abantu bafiiriddwa abaana baabwe. Mu industry ya Uganda ey'okuyimba naddala, abantu bangi bafiiriddwa ebintu bingi olw'aba artist. Katwogere ku nsonga y'okuteekebwateekebwa okugenda okuyimba, abantu ne batagenda kuyimba, abo bali eyo bazirikireyo mu nsonda. Abantu bangi abakubiddwa ebikonde, abakubiddwa eŋŋumi, abakubiddwa emiggo ng'abantu be babakuba bennyini oba abantu ne basindika abantu bakubwe. Kati nze ensonga yange bwe ndabye kiripu ya maama wa Joseph Mayanja, ye yeesiimye nti waali okulaba ne ku baana be. Abantu bangi bayimbi mu ggwanga erya Uganda, abantu bangi tuli ku mikutu gino ffe nga tetulina na bazadde. Ng'ensobi ze tukola oboolyawo bantu buntu yaavaayo n'agamba William eyinza okuba nsobi. Maama wa Joseph Mayanja, Douglas Mayanja, Pius Mayanja, oyina omukisa nti gw'oli mulamu. Ffe bamaama baffe baagenda dde Kaganga, bandibadde batuwabula mu bintu bingi nnyo. Gw'ofunye omukisa n'okuwulira amaloboozi agava mu ndebe z'abantu abeemulugunya ku nsonga ez'enjawulo. Nandisabye ggwe nga maama, nga bw'ojja okumala okukola damage control ne public relations ku screen, oddayo n'otuula n'abaana n'oyogera nabo. Abantu batono mu music industry abalina bamamaama ne bataata, ng'o weesiimye abaana bo balina nabo bakulina. Maama wa Joseph Mayanja, maama wa Pius Mayanja, maama wa Douglas, yogera n'abaana ng'omuzadde, nga tobalaba nga basita. Yogera n'abaana. Abaana abo era tetubakyawa. Njogera lunye bulijjo nti kamiliyoni mu ndongo w'amaanyi. Sisobola kubuusabuusa contribution ya Douglas Mayanja mu biseera bya Good Life. Pius Mayanja tosobola kugamba nti si y'omu ku bagaaya bali aggressive recently, naddala bwe yakuba ennyimba ezaakuba ennyo ku biseera bya COVID. Naye sitaani oba yakireeta nti abaana abamu ku basinga okubeera n'effujjo mu kisaawe ky'okuyimba mu Uganda baana ba Mwami Mayanja, baana bo maama Joseph Mayanja, Pius Mayanja ne Douglas. Nkugambye ffenna tukola ensobi, abantu bonna bakola ensobi. Nkugambye nti mu music industry ye Uganda abamu balina emisaayi mu ngalo zaabwe, abantu abamu baduumidde, abantu bafiirwa obulamu, abantu bangi abatajja na ku screen kwogera, abamu maama oyinza okuba balabye nga basinziddeeyo nga tebasonga mu babo bokka, nga basonga mu bantu ab'enjawulo. Ebibinja by'abayimbi mu nsi ez'enjawulo byeyisa mu ngeri ya njawulo. Naye ggwe oyina omukisa okukyaliwo, okyalina ebintu bingi nnyo by'osobola okukola singa obadde Magombe wandigambye singa mbaddewo. Maama, abaana bano jjukira batutumufu, baamaanyi, balina amannya, baakali, nabo olumu batuuka ekiseera nga tebasobola kuwanirira maanyi gano. Ndabye olwaleero Pius Mayanja ng'ayogerako eri abantu. Fababeera mu industry tutera okusekereza n'okusaagirira ne tugamba nti kasita kino kimala okubaawo, lindirira mutabani wa Mayanja okujja ayogere bw'ati. Era ebiseera ebisinga kizibu nnyo ng'ofunye clash ne Jose Chameleone. Chameleone okwogera naawe ne yeetonda n'akwetondera n'otamusonyiwa. Kubanga maama awo wabakuza bulungi, baana bakakkumu bwe kituuka mu ky'okuba nti bategedde ensobi yaabwe. Bwe kituuka ku baganda baffe nga Douglas Mayanja, bw'atuuka okwogera naawe olabira ddala ng'omwana yeetaaga okusonyiwa. Muganda waffe Pius mulabye ng'amenyese. Obukoosi ffe abaludde mu ndongo oba osuubira ddala Pius ali bw'atyo? Of recent ffenna tubadde twenyumiriza era nga tukyenyumiriza mu Pius, kubanga Pius y'omu ku bantu abakkakkamu. Maama, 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 nga tonnagamba bugambi kukola damage control n'azaala ekibi akiwongerera, ffenna naffe tulina we tubeerera ebibi, naye ffe bamaama baffe tebaliiwo. Tuuza abaana, abaana bo babuulire, abalala tebalina bababuulira. Miisa Kisemakula yaakaziika owuwe. Abantu bangi tebalina bamaama. Gwe maama oli, maama mu kamera bikka
Mama yogera n'abaana. Mama tosula mu ndongo. Ewaffe gye tukubira ekikiri tobaayo okoma kujja ku concert n'otuula mu maaso awo. Saagala obeere jjajja nakazi. Saagala obeere ndiwulira oba abaana okubeera bandiwulira. Saagala obeere ensowera eyakkirira emagombe ku ssanduuko. Saagala obeere nga jjajja nakazi nga weeyiye amanda awazibu. Maama nkubuulira. Ebintu bino byonna ebibeera mu music industry gw'ofunako obusammambiro. Maama nakulaba olunaku lumu ng'otabukidde Clever J bwe yali akunyiizizza nga takoze bwenkanya bumala n'omusomera ebigambo bingi nnyo ku kamera ng'omwana gwe walera gwe wakuza ng'ogamba kye yali akoze eky'okudduka mu maka bw'atyo n'atandika okugugulana ne banne kyali tekikola kyali si kirungi. Njagala obusungu bwe nakulaba nga otwalaganya Clever J bulabikeko ne eri abaana bano. Tetubakyawa baakabi era si be basobya nti ffe tetusobya naye gwe w'oli abaffe tebaliiwo. Tekitegeeza nti abaffe nga tebaliiwo bufe tukole ensobi nnyingi nnyo. Si kye kitegeeza. Kitegeeza butegeeza nti gwe okyayina omukisa. Maama wa William w'atali gwe w'oli okwogera n'abaana. Ensobi nnyingi nnyo ezikolebwa mu industry mmwe abawagizi ze mutalaba. Abantu bangi nnyo olwaleero batandise okukola okufaanaganya ebyakolebwa abalala. Ndabula abayimbi abatandika obutandisi. Ebintu by'eggaali zammwe ezo ze mwagala okwetuusaako bisobola okumalawo ebintu bingi. Bitwala brand, bitwala talent yo, bitwala obulamu. Ekisinga obubi nti bwe biba tebitutte bulamu bwo oba obw'abalala bikutwala mu mbuzi ekogga obulamu bwo bwonna ne buggwaawo. Mwalaba oluyi lwa Will Smith ng'akwata bukwasi bwati MC n'amukuba obulamu bwe ne bukyuka. Abo nno bali mu America. Omusajja Robert Sylvester Kelly R. Kelly ayimba ayina talanta. R. Kelly yafuuka agundi enswera ndiwulira ndiwulira talenti ng'emuvuga. Olwaleero R. Kelly waffe mulabe bwali. N'abalala bangi mu Uganda awo nga bakozi b'amaradio ffe, abakozi b'amatiivi, abawandiisi b'empapula, abazannyi b'emizannyo, abazannyi ba komedi, abazannyi ba firimu. Tukola ebintu bingi nnyo. Omuntu owetuuka butuusi kiseera ne weddamu. Waliwo abantu abamu abawagiddwa regime eri mu buyinza eya Yoweri Kaguta Museveni. Ng'era abantu abawulira ddala nti balina amaanyi njagala obbalabula. Yoweri Kaguta Museveni tabamanyi. Temumuyambangako kuva Luweero. Tabamanyi. Tabamanyi. Okujjako nga bulijjo bwe ntera okugamba abeeyambisanga saviet. Saviet eyo mugiraba bwe tumala okulya amandaazi gaffe ne tulya ebicepe ne tulya chips etabaddeewo bambi tugikwata bwe tuti ne tugiyesiimuuza era ne tugisuula mu ttaka. Tumanyi okukwata saviet eyo ne tugisiimuuza emimwa kwetalidde ku bye tubadde tulya. Ebiseera ebisinga jjeno Yoweri Kaguta Museveni bw'aba anaakukuwa omulimu akuwa okusinziira ku ky'osobola. Abantu bangi yabawa olwa okuba baali basobola okwogera ebigambo n'enjogera gye babyogera. Abantu abo balowooza nti bafuuse nzige mukyali mayanzi mbalabula. Buli muntu yenna asinziira ku internet n'afufumya abalala n'afufumya abalala n'abannyonnyola. Bw'amanyi Generali Gundi kakati olaba Generali mama bba wa mama Fiina omugenzi bambi awummule mirembe. Olaba afande ng'oyo abulawo bwatyo. Olaba Jeno Katumba Wamala muwala we agenda mu ŋŋenda bwetyo. Abantu bangi bagenze. Ne Gundi yali atusanyusa nnyo omugenzi Kasirye Ggwanga. Tetwagaliza muntu yenna kufa. Naye ekyo kitegeeza nti Jeno okumumanya ggwe n'obutamumanya si kye kitegeeza mbu olw'oba ofuuse Katonda w'oku nsi kuno. Edda. Abantu mwenna bannyinaffe abali ku mitimbagano kuno mbalaba mbagoberera era abamu muli b'amaanyi mwogera ebigambo bingi nnyo bikankana mukuba empi musamba muduumira mukola ki naye munnange. Engero z'Abaganda nnyingi nnyo era bamanyi ozifunza ne bagamba nti okalya dda kadda dda era luliba olwo nsookedde ku famire ezaffe abatakyayina n'abazadde. Nja kwegayirira nnyo maama wa Jose Chameleon. Abaana yogera nabo nga tokaayanye bukaayanyi kuba ggwe mu ndongo tobeerayo. Kibinnya ekyamayanja nti yamaliriza bambi payasi ng'ebikonde birabise bwe bityo. Yes. Nja kwegayirira nnyo Katonda bamayanja famire
kumulundi guno guberenga gwe gusembye yo kubera bwe gutyo era nebintu byeggali mbuvumirira gweno alien skin alieni alieni ali yeni nkulabula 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 sikini wange lekera okulabikira mu screen za bamawulire nolaga boyina amaje amanje kitufu bageto bakukiririzamu alien skin sikini alieni nkulabula alieni alien sikini ebintu biwambu nnyo bisuka wobirabira mukwano oyinza okubanga bageto obayina era nange nkukkiririzaamu kuba talenti ogirina naye munnange alien sikini bannamawulire tuwa ekiseera kitono nnyo ebibuuzo bye tukubuuza byonna ekirungi nti omanyi okubiddamu weegendereza alien sikini sikini alien alien sikini nyina bye sisobola kwogerera ku kamera wano naye nga luwe nkuyita emirundi egyo byentegeeza si byebino ebyebikonda abantu bye balaba ntegeeza ebintu bingi nnyo alien sikini sikini alien nkuddamu mwena abagamba nti muli ku side eri era abamunga bwe mukuba abantu ne mubasuubiza bwe mulina amaanyi support okuva ewajje n'ogundi ne gundi munna yenalabye ng'omusango gwa mukwanda waffe si papa bagwongezzaayo n'ogamba nti bane bana abantu nga nabo olumu bamanyi okwerabira mikwano gyabwe si papa ate ne bongezaayo bwongeza musaayi musango gwe nalabye amazima ga Katonda nga mwe bannayuganda temulina fair enough olwaleero nga bwe ntera okwogera bulijjo isma all access mwamwerabidde dda ndaba nga n'emmotoka ye mwagala gigabana olwaleero abamu baali bagamba yavudde wa haamu kati yavudde wa jeno kati ate yava wa gundi manya ate kaadi ye eri wano bannange mbeegayiridde bwe tuba tufudde muleke twerabira amangu ago bwe gatyo awo nvuddewo njogera na buli muwala yenna oba oli munyoro mutoro munyankole mukiga ng'oli munnayuganda lekera awo okujooga abantu abawala abamu mwagenda mu kibiina ky'ebyobufuzi ekyenaaleemu mumanyira abantu mujooga abantu muwemula abantu mufutiza abantu mufutiza abantu olunaku lujja kukutuukako ffenna tukola ensobi naye ez'olutenteze zibambi emirembe ogenza okujja kugwa jeno yoyoleka kuta Museveni nga gwaliwo dde emirembe mingi nnyo okutuuka ku guno nja kusaba n'abalala bannyinange abakyala abantu abo bamanyi bannaabwe si bannammwe mwe mubayita mikwano gyammwe bo tebabamanyi nga mikwano gyabwe tosobola kugamba bantu abo nti gundi mukwano gonaakugamba yenedda bamanyi bwe babakomya era bwe muvaawo nga mumaze okwogera ebitakwatagana bwe babalaba ku TV nga mwogera mutyo bagamba Ssaabasajja Kabaka awangaale ki nga bano twabafuula ebipapula bya sementi Ssaabasajja Kabaka awangaala ki bano baawangaala nabo kubanga strategically bantu mmwe oba by default mwetadde mu bunnya bw'empologoma ne musalawo okulya obunyama bw'ezzike oli wa ddembe okulya akanyama k'ezzike bw'omanya bw'okawaawaanya abantu bangi bawagidde NRM Dan Ragadi abaddeyo abantu bangi nnyo tikyampamira abadde ageegeenya jeno yoreka kuta Museveni abantu babadde mu NRM bafiina mugerwa bonna bonna gwe lwaki olowooza nti abo bote babafaako mbeegayiridde mmwe baana ba kintu n'ennambi mmwe olujanja mu lukomye Uganda kasita mugiraba kati entambula gye tutambula buli muntu oli wa ddembe okuddayo neweekuba mu kifuba kyo neweegendereza bino mbyogera n'aba NRM mbyogera n'aba People Power aba JEMA aba FDC buli muntu ali mu NRM ng'ovuma abantu mbu kubanga baakwempuloyinga mbuoli mashini gani mu kuvuma abantu ojja kumala okumalawo ennyama y'ezzike ezzike likulye